Kakati no embaga era bikaga yo emazo kukula mu episode yewedde nakugamye nti okusinzira ku mbozi thamasa je yabadde anyumya nde agi balabikira ddala nga ba Luganda either nga mama yobu ne tata obanga mama yomu obanga weguba mukwano nga gwafuuka family member na yesa waya lero kakati no babu alabikanga ye kakake kaweddemu anti thamasa asisinkanye ne babu mu makaga babu oloza kati thamasa agenda kuza Kochi wabanga agi amazo kwanjulira babu nti munange darling honey sweet oyo muganda wange eranga mama yomu ne tata uyomu jukira nti babu yalimbye mwana muwala thamasa ngawe batachakwatagana na muchala we eranga ayagala kubera nti afuna omuchala anamumala ko stress gwana umula naye era gwana abera naye kati esawa ya lero olowoza babu agenda kuza kochi ye mwana muwala thamasa agenda kwatulira agi nti munango yoye musajja gwena kugambye gwe twasisinkanye naye muloji oba agenda kusirika busirisi akimire kubanga mu butuufu mwana muwala thamasa alagidde daladala nti mu butuufu yeewunyiza atera ne babu nalaga nti yeewunyiza wabula ekintu bakyakimize buli omu tasobodde kubeera nti alaga agi nti waliwo connection wakati wa thamasa wamu ne babu naye ekyebuuzibwa dala babu agenda kubeera nga ayatula oba thamasa agenda kwatulira muganda we nti munange baba oba sister obani oba muto wange oyo ye musajja gwe nagambye gwe nakomyewo gwe wabadde weteekateeka okulaba agenda kukikolera ki nno nakugambye nti mu butuufu kigambo kulimbisa lulimi kintu kibinyo kirungi nnyo omuntu oboli awo obana oyogera na amazima kubaka akati esawa ya leero amazima galabikanga goga maze okuvaayo ate kati babu agudde mu biti bibiri byalimbye mu ekisokera ddala yalimbye thamasa nti talina mukyala omukyala gwali naye tebakyakwatagana tebakyakola gana ate na atakomoko na alimba ne mukazi we nti aina emirimu gyagenda okutambuza bibaba nga besanze wano ne thamasa kiki ekigenda okuddako kiki ekigenda okudira era njagala ombuulire ddala bw'obeera thamasa ovayo n'obuulira muganda wo nti munango oyo ye musajja gwe nasisinkanye era bw'obeera nga gwe thamasa mu butuufu sisitawo omubuulira oba osirika nze n'ekyamazima ndaba nti thamasa kakati wano ayina kusirika ayina kukimira ayina kubeerera ddala ddala nga mu butuufu atamanyi babu ate era ayina okuendingapo nga babu amutadde olw'ensonga nti amaze otegeera nti ate bawani wa sisitawo ekimu kyakubiri nti bali mu bufumbo baagala na bino bye yabadde babu amulimba nti bakyalina connectioni nani n'omukyala ali mu maka ndowooza kati thamasa amaze okukyerabirako era nnonze ensuubira nti kaakati ekyamazima thamasa agenda kutababu naye ekyebuziwa ye thamasa anaamuta okusinziira ng'azze mu maka n'alabika ng'ageegombye n'alabika ng'agasiimye omanyi waliyo ne basista nga mu butuufu bw'abazze mu maka ago n'alaba nga malungi ayinza okukulima empindi ku mabega n'asobola okwefunza omusajja olowooza thamasa agenda kukola ki agenda kutababu oba agenda maso n'okwagala babu naye basobole okumukolera ebintu nga thamasa bye bamukoledde maso ku lutimbe njagala ogende mu comment section hobere ngo mpa ku ndowooza yo nga bo subscribe nga bo likinga ate tubere nga tusisinkana mu full episode sawa bbiri zennyini egenda kuba eteekebwayo wali ku Trust Films.